embeera gye bamuyisaamu, era of course yadde alaga nti waliwo enkyukakyuka ezazzeewo ku by'emmere, nti bakanyiza abantu basatu ababadde accredited abayinza kati okumuleetera emmere okutandika okuva ku Lwokusatu batandise kati okumuleetera emmere abakanyiziddwako nti ono be bagenda okugireeta, naye nga ye ekyokugamba nti agigula mu canteen ekyo kyabadde kigaaniddwa completely era nga tukiganye nga naye akiganye. Kati ekyakanyiziddwako kyekyo nti wabeerewo abantu basatu abanaabanga bamuleetera emmere enakyekingibwanga wano eva ebweru, ekyo kyakanyiziddwako emmere eva ebweru. Ekirala kyekyokuba nti akyali mu komera olina okuyita mu nzigi 5 okutuuka wasula, era tugenzeyo ne tulambulayo nga amakufulu agali kuli omanyi biggeeti ne biggeeti kakati nabeera mu kaluumu akalimu yeka. Yes, kalimu ekinaabiro ne toilet kirungi, alinamu n'akatandako akatono, naye akasulamu yekka katiisa. Omala kuyita mu nzigi 5 okutuukayo noga kiki kino, n'okuba nga takyakkirizibwa ku interactinga n'abantu balala. Bayombyeko ne ku bbaluwa yafulumya ku Christmas ne bino ebyokubanga abagenyi okujja boogerera mu kabuuthi n'ebirala. So komiti ebiwuliriza katusubire nti ku Tuesday mu lipooti byonna bagenda bicapturing. Batugambye bali bulungi yadde nga embeera ey'ebirowoozo ebaluma, naye bagambye bo bagumu ate era n'ebibadde bibasumbwa bibadde bakomplainingako bagambye nti bazze nga babitereeza n'abakulu ab'ekkomera bakiriziganyiza naddala nga ku kyokubaleetera emmere, bakiriziganyiza nti babeere abantu basatu ababaleetera si buli omu kuleeta. Then ensonga endala gyadde akomplainingako kyekyokuba nti talina space emala ey'okukolera mu dduyiro, n'ekirala nti talina okusaba, is restricted to his corridor, tebamukkiriza kugenda kwetaba mu kusaba n'abalala basiba abalala. Ensonga endala emulumya omutwe ey'okuba nti ba convicts be basalira abali condemned ne bali manda n'abali ku alimandi bonna bali mu wodemu, ekyo kya bulabe. Pozi ekirala kye tusanzeeyo ekyobulabe, waliyo be tusanzeeyo nga they've been on remand for 27 years. Waliyo atugambye ali ku remand for 27 years, mulala ali ku remand for 16 years, another one is on remand for 20 years. Eddembe ly'obuntu yandibadde akkirizibwa okukola exercise, naye kasipesi ke bamugamba nti kabaakoleramu exercise katono nnyo, naye wabawo akadde ng'abasibe bali abalala bamaze okubayingiza ke bamuwaamu essaawa emu okubanga atambulira mu kibangirizi kye tulabye nga kinene. Okwagala kwe kwandibadde nti wayagalira okutambulamu emisana yandibadde atambula. Ekirala kye tulabye nti waliwo baali nabo mu kkomera ekitundu kye baateekateeka nti we bagenda ne basaba gye wandiyise ekkanisa. Waliwo awali omuzikiti ne wabaawo n'awali kanisa ey'aba Seventh Day, naye ye takkirizibwa kugendayo. So mu kutereezaamu baateekawo entegeka nti omubuulizi oba Reverend bw'abazze okusabisa abali eno e Luzira asookera mu woodi Dr. Kano Kizza Besigye waali n'abatono, woodi eyo balimu abantu 18, asookera awo n'abasabisa mangu, olwo nno n'alyoka agenda n'asabisa abalala bonna abali e Luzira. So n'atulaga nti nno alimukko n'okweraliikirira ku nsonga ekwatagana n'ekyobutwa. Ekyo kyo takibuusa maaso, era emabegako awo wabaddewo embiranye nga prison eyagala yebeemugulira emmere, naye n'atulaga nti okukkaanya kubaddewo, bateesaganyizza ne batuuka ku kukkaanya, ng'okukkaanya okuliwo bamukkiriza okulonda abantu 3 ng'abo be balina okumugulira emmere gy'anaalya. Bakkirizaganyiza ku bantu abo n'abalagayo mu authorities zino eza prison, era abantu abo 3 bokka be bakkirizibwa okumuleetera ky'anaalya. Ali eyo yenna tetubategedde mannya, naye tutegedde nti Dr. Kano Kizza Besigye yabakkirizaganyiza baluganda lwa dokita oba bamanyikiddwa eri dokita. Kwebyo bibiri kwe kuli, kubanga mu nnyini
ye yawaayo amannya ago. So prison ng'enakkiriza emmere erina kuvamu abo abasatu. Ali eyo ng'anaagulira dokita emmere alina giwaabo era abo ne bagireeta. So tuzze nga tuwuliriza ebyenjawulo n'aba n'enkyukakyuka oba reforms za suggestions. Ku ngeri Dr. Besigye gy'abonyeebonyeemu naffe abamu nga nze zaake ngeri gye tubonyeebonyeemu mu struggle eno n'engeri gye batukozeemu ebintu ebyenjawulo. Olaba ddala nga Dr. Besigye ebintu bye bamusibyeko nga kiba kyetaagisa okulaba ng'afuluma asobola okwejjanjabirwa ebweru. Dr. Besigye tasobola kuba ng'afuna obujjanjabi bonna munda awo. Tetwagala kulaba ng'embeera gye twayitamu ku Honorable Seggirinya ng'ate yemu yetuka ku Dr. Besigye tulina kulaba nga tukola buli kye tusobola okulaba ng'afuluma ekkomera kyekikulu ennyo. So that's the most important thing. Ekisinze okunkwasa ennaku y'embeera Dr. Besigye gy'ayitamu naddala obudde obw'ekiro. Atutegeezezza nti si mulundi gumu oba ebiri nga abasirikale oba abantu batamanyi bakonkona enzigi ne kisinga okumweraliikirira. Iffe ng'aboludda oluvuganya kye tusinga okweraliikirira naddala nga tuli mu detention centers bwe budde obw'ekiro, bani abatutuukako era bani abatwaccessingako. Era ze ensonga ezimu ze tugenda okusoyasoya akakiiko nga kazze commission ya prisons ngezze ku lunaku olwa Monday okusobola okutegeera ku mbeera ya Dr. Besigye n'engeri gy'akuumibwako ng'akangibwa nga kwetadde n'omuntu omu omuduumizi w'amagye yavaayo n'agamba nti ajja muhanginga oba ajja musiba ku kalabba. Dr. Besigye tubadde tulina okumakinga sure nga tubuuza oba eno ali seefu, kubanga ne Nairobi byatandikawo ebityo omuntu omu n'atweetinga nti bajja kulumbayo era ne balumbayo. Basobodde n'otutegeeza nti abantu abalala be balumbye era ne baba kidnapping Nairobi ne babaleeta mpaka eno ng'ate tebalaba mikwano gyabwe baganda babe ne ba family members. So n'ensonga ezo endala tujja kuba tuzoogerako ku Monday. Well, our worries went on Dr. Besigye's mental health and Haji. On several occasions in the night, Dr. Besigye has had people try to walk in to access his cell. This has truly tormented him, and we want to address it to the Commission because anybody would love to be safe, especially in the night. Many of the opposition members of Parliament would feel safe in the day, but in the dark, it is really not predictable on who exactly is coming in. Are they the officials, the prison officials, or it could be anybody else to danger him? So this has also mentally tried to trigger his senses, but we are quite sure we are going to address this and pin the Commission so that we can get the best of it all to see that Dr. Besigye is in good hands when he's in prison. There was an attempt that he narrated to us, a break-in into his room in the middle of the night, which was not explained properly and could not be accounted for by the prison authorities. So he feels really unsafe and he thinks that he's just a prisoner of the political disagreements that he has had in this country. And he has invited us as Parliament to consider institutional reforms in several areas to ensure that people who are facing the law are produced in court in time rather than being incarcerated without a trial. Does he have the freedom to associate with other prisoners? No, actually, in his own words, he is in a prison within a prison. He is not allowed to socialize and interact with the rest of the prisoners who are there. And he feels that the rules being applied to him is not the same rules that are being applied to the other prisoners in as far as his freedoms to worship. For example, he is not allowed to pray in the chapel where the rest of the inmates go and pray. He is not allowed to exercise as the rest are doing their exercises. Most of the times he is isolated. If he wants to do certain things, he must do it alone. And he feels that that exception should not apply to him because the rules allow for him to interact. He also thinks that the prison can do much better in supporting him to access the quality food that he requires
which they have resumed because they had initially denied him access to his own safe food, but now they have resumed. He also thinks that his mental situation, the trauma, cannot be treated by the doctors available in Luzira. So there are some medical requirements that he thinks he should be allowed probably to access from outside, because the two doctors who are there, they are doing a good job, but to a certain extent, but they cannot manage all the situation that he has told us about. Well, to their credit, Dr. Besigye confirmed to us that the officers have been behaving professionally. The same was also said by Haji Obed. They are willing to listen to them. Only that their fear is that the state, which is the accuser, which is the complainant, and the state which has ordered for them to be locked up, has powers and authority over the officers. So they cannot do much because they are also following commands. But the prison officers assured us that they are trying to do their best to make Dr. Besigye and the other colleague comfortable. And they have agreed that where they could have done not rightly, they would be able to correct. And we hope that some of the issues we raise with them, they are able to address.